Microsoft ye company ekwata ekyokubiri mu bugagga ng'erenesetwa trillioni 2 ne miliyoni 15 eza dola. Ekyebuuzibwa lwaki yakwata servers n'eziteeka mu kitubo bagamba kitanka ekyatuuka obuwangwa nga kifaanana bw'ekiti. Era lwaki yahayalinga kampuni n'agiwa ssente empitirivu okugizimbira ekintu ekyo. Lwaki yakwata ssente n'eziwa kampuni ezimba amato g'ebyokulwanyisa ng'ogasekwamu ne submarines. Nga tetunnagenda wala soko manya servers kiki era data centers kiki olaba okwesa internet Google bachi information yeyo egenda ku data centers ezetolodde ensi eno nga zino ziba connected under wires and cables eziyita mu ttaka ne mu mazzi kugambye buli kampuni kebe WhatsApp kebe MTN kebe Google kwange kugambye buli kampuni nyowo okwesa fridge ngegenda ku internet zine za high tech eziliko kati smart fridges n'ebintu ebidala buli kasita kibanga kigenda ku internet kigenda ku server information yeyo egenda ku server nga servers zezikola data centers servers ziba ne cloud storage backup systems ngogasekwa mu database eziterekea ebintu ng'okugeza nga Google eina server eza Gmail ngogasekwa mu eza Google map ne services endala zegaba bwe zino bazizima mu ngeri ya zones gazino zones ziba interconnected in that singe mwe failinga endalebe jakola singe ndale failinga endalebe jakola so kino kiyamba kono keeping a data ngasi a running a smoothly regardless inti camp inti save mu obagamba data center emu ebya eyonono sebofu nyemu obuzibu wetogere sawa zini tuina data centers esuka milioni munano okwetolola ensenu kugambye buli company kebe Netflix gwe buli jomanyi tiekola ekola ku kintu ekina internet ebe ino kyetaaga servers zino kati kugamba nga Amazon gukasekwa mune Google ne Microsoft zizimu company nnene zino babala omwako guwedde gokka nga zasasanya obumbi bwa dola asatu mu musanvu just ku servers ne data centers zokka banangi zino sente ziba mpitirivu Microsoft we yamanya ekyo kwe kuleta project Natick atakati project Natick cheki tulokalire bino byengedo kunnyonnyola bakwata kampuni ezimba submarines ngeno ya mu Faransa nyebajiwo omulimu gwa kuzimba kino kitubu nga bakisindika wansi mazzi nga kirimu servers lunana nkaga munya nga zino zisobola tereka data wa 27.6 petabytes ze miliyoni 2.6 GB petabyte emu elimu terabyte 10 kituobo soko manya eno storage yenkugambye yenkanankana ne ya MacBooks emitwalo 10 okumanya ya manya bakwata eno guli ne bagisindika wansi mazinge ino mala emyaka 2 yagenayo mu June 2018 era eno jola bayina diameter ya 2.8 meters gabagisindika wansi mazi mu ocean gera kino kibagenda otandika okola baina okulinda amazzi ne gateeka ekintu kyo ne basobola kiteeka nkugambye bateeka mu miliyoni 2.5 biliyoni miliyoni 2.5 kwa 3.5 eza dola nga kino bakijjayo mu July era bakituma Northern Isles kino kyola bakino obuwanvu bwa mita 12.2 nga bakiteeka wansi mu mazzi meters 10.17 wansi eyo ekimalayo emyaka 2 nga kino kyola bakyali mita bagamba mailo 2 okuva ku ocean gamba okuva ku kugundi weri beach owotegedde okuva ku lubalama lw'amazzi nga kino kyakwesa ne reusable energy eya wind mills ng'ogaseko ne wind turbines bagiwa eno company Naval Group ya kizimba eno gyolaba ezimba submarines ng'ogaseko wamu n'amaato agasitula ebyokulwanyisa erudde mu kintu kino emazeemu emyaka egisukka mu 10 eno company ya mu Faransa bazimba ekintu kino mu steps ez'enjawulo nga phase 1 yali yakugezesa phase 2 ne bazimba prototype eyayino tuulako bagamba stand nga bakigezesa byonna byana mu 3D art wabula nga babikola ne practical we babisaayo balina mundu okuteekamu pressure kugambye nga submarine bwekula eno company yezimbye submarine ezisinga gamba n'amaato agatera okwetikka ebyokulwanyisa bagisamu eno cooling system ng'ali ekwesa dry nitrogen jukira nti nitrogen ali less reactive okusinga ku oxygen ate oxygen ali corrosive so tebamwetaaga nnyo bagisaako emabegawo ne bagisindika mu mazzi ng'eno gyolaba bateekako cable eyali esindikako amasannyalazi eno yalinga test ogigezesa so balinga bagimonitoringa nkugambye mfuuti 10.17 wansi ng'eno yali connected ne data cables nga zino zirina optic fibers okusindika information eno waggulu gugasekwa muno gizaayo wansi nga gwabe bagimonitoringa
milioni 25 kwasa tuweza dola tezai na kufida awo. Optic cables zibera wezi tu over deto zimanyo optic wires. Zinozeza sinika information okujambu sawa guru webalaba. Tungenda kulaba mchecha ajituka kwa yali successful. Gotula okari. Na kwa mechota tegede komenti ngao tewera bilo kula ikinga. Jabatu ya nyenu okujite kayo wansimu mazi. Kuanga singa ya linkinga kwa obane funamwe chizibu chona. Zino server zizo na baba tebachia kwa asiza. Ziba zifude information yo nebe ilako ebere yononese. Katoja kwebuza wano kutaka space chayu. Rachiba zitu ala wansimu mazi. Echisoka eri wansimu mazi temperature tezi chuka chuka. Joki nati zio SZ producing ebugu mulingi. Olewe simu yokoba laptop emu. E producing ebugu munga liiti divuobwa liyo jikozese zako. Katuolo. Zino saba zesuka ne mu milioni. Echirala ne temperature zenu wabwe waguru. Zibate zichuka chuka. Tuetaga SNL monitoring ya budi dunaku. Ngogase kwa mno kuziru ongosa. Nozi kebera kebera budi dunaku bagamba supervision. Gachino chewongeza expenditure. Ngogase kwa chetao na risk ya data loss. In case oria nizo kubalo ongosa. Na kuona kusave mune zifayo zundani zigwe bati vazipanga budunji. Echoche nizo kuletao data loss weziba damaged. Ate data ngati yali backed up. Data tutuda mumufuna. Echira wanutungenda kwe sama sanyalaze agava mu renewable resources. Gama nga windi turbine zoba windi mills. Ugase kone solar panels. Atene echira la wansi wali safe. Okusinge ni waguru. Inikeso mtu wazo kuba data chizimo kukirira wansi mazi. Futi chikumi. Okebe la chino chitanka. Kwa no chisumu ula sichi angu. Echira 50% of the world's population. Ebera mairo chikumi mwabili okuva kutaka. Kumazi nga wanovuga wama just sawa bili zoka wama mmotoka. Nga chino chitegeza. Data transfer jakuba mwangu, internet jakuwa yongera CPD, wachitege dekubanga data jakuba tuwaponinge banga tonu, distance ntono kutuka kubantu, chovanga tuwebuza, project Natick was it a success, kubanga hebyo natu biogede na hebyo akola, kuwe inzo baya baruka ni mugenda munda wa mazi, inzo babi baate kambia gana, binabiyala bakunguru just algae microorganisms zibera mazi, nga binobabiyo zako boza tebina buzibu, ngeda webaleta company, eya navu eya gizimba ngugase kwa mno kwekebeja ebyali mundu okulaba webyali batch zulant it was 8 times more reliable than wanu kutaka ekitegeeza no project oba tugezo badoteka milioni 10 obogenda kuteka milioni 2 zokka nga milioni 2 milioni 2 zobogenda kuteka nga milioni 8 obo savings bu savings so project yene genda kolera te weunya kulaba nga ne company endala zitanso chenyi gira mugama nga apo zisamusanga Google ne company ndala ngezo kuwazi ina data servers nyingi atene chidala eno data center wansa ino malayo half a decade chitegeza chemiake etanu nga bachizuna ntiniwe bakwata data center zizo na omusajyo no Paul Johnson ya gamba jukira nti data center zine ziri kutaka ya gamba zi producing 2% of the carbon alimu senu atmosphere katye chebuziwa what about their effect on the sea temperature no jirabange nyoga newe bateka data servers zino zinaleta buzibuchi data servers zino bachi zulant webaba kwesa gadgets ziba kwesa kupima temperature changes gugase kwa mne computer neba running a software yoba simulations bachi zulanga temperature change eba antono nyo okuba recognized ntono nyo ekitegeeza nga chiri safe nyo chiri environment friendly enanku gambye chovolaba tewe unyakulaba company nene nga Amazon kwa Amazon yezimu company zina data centers enene atene chirala chino chiri chija kuwa so useful kubanga bagamba microorganisms debi nyanje bila ibeera mazi bija kuwa seno nga habitant uba webi ibeera nga wala bebi nyanja webi zimba mu byato ebyagwe wansi mazi uba mbi inja so bagamba neku data centers wano biso ulo kubi ilako ilate uunya company nene nga zita nisugena mwenu project ino project ya mala ya tanika mu 2013 ya tanikiwa msaja itibwa Sean James ya leta IDAU. So, tugenda kulaba miyake ejijaba nizo chiko. Lenzo kwe sangano kwa Indian Ocean ye wafe. Na yu baleseo data center. So, tubate tulaba video yo. Webale kusubscribe. Ingate wera video kula ikinga. Wata walabe video yange ya International Space Station. Kona wane wasoka. Teknologia yugi. I sign out.